yangu okusinga ku jeri gye mbadde nayo ensonga lwaki eri nagiwummuza n'ensalawo ogenda neno mbuza amafuta gokka okusinga kubanga ebisinga mbadde mbifunye era nsaba abasponsa bange amafuta gokka ge gabulamu nze mbe ngange sirinaawo kirala ziba sirika bwerina nti ebeerako 5% eyo gye bagyongerako kijja affectinga nnyo naye twaweerezaayo okusaba kwaffe ne tugamba nti omuntu tayimu ye gy'aba akoze gyeba bakola ki gyabamuwa era baatusuubiza kweno olwaleero okutandika n'eno egenda okutandika kakasa bulungi nga performance yaffe ejja kubeera nnungi.